kwekaliriza nnyo kukatayira midiya omulungi ali ku YouTube channel yaffe oli otya embere kutwala etya kataira midiya nakugamba nti YouTube channel eno y'abantu ba bizibu abantu abatayina mwasirize era okuva twayanjula ya channel eno ndowooza nakafuna ebbaluwa ziringanga obaana mu kitegeeza nti abantu babadde babulamu omuntu abakwatako omuntu abategeera okuva mu bitundu eby'enjawulo abali mu nsi ezebweru abali mu mawanga ag'enjawulo babuuzaako naddala bannayuganda bamuli mu nsi ezebweru nyongera ddala okubabuuzaako zo mbejjakoke wabula ngenda kugenda n'ebbaluwa yaffe esookedde ddala olunaku olwaleero kataira midiya nga yantuseeko simanyi oba munnaffe yataddeko erinnye bata yataddeko naye nga njagala okubajjukiza nti subscribinga ku channel eno kona kada kukolaba ku screen yo kakoneko kitegezo ja kuba o subscribe nze oyingirire ddala nga tosubwa kintu kyonna nga tomisinga kintu kyonna kinabanga kitambuliziddwa oba nga kiragiddwa ku channel eno tugamba nti ne woba olaba nga byolaba nga waliwo abaana abato totya kubanga temuli mu bigambo bya buwemu temuli mu bya buseegu era tukuuma nnyo ennimi zaffe okulaba nti twogera bintu byesittaza abaana nabwekyo osobola okuleeta omwana wo n'omusembeza okumpi nabeera ng'afuna ebyokuyiga abazadde ebiseera ebisinga musuuliridde nnyo abaana bamwe temukyalina budde bw'abaana nabwekyo ebiseera ebimu byebigambo bye twogera biyamba n'abaana bammwe abali awaka okubeera nti bategeera butya bwe balina okuyita mu nsi eno ntera nnyo okubagamba nti omuntu waaba omugezi ayigira ku nsobi ze wabula omulala ayigira ku nsobi ya mulala naye omusiru era omubuyabuya ayigira ku nsobi ye kitegeeza olaba ensobi y'oli togiddamu naawe ate togikola ogituukeko sijja kulandaga nnyo wabula nga njagala okwajjukiza tuli omu ne bannaffe bamumbejja traditional clinic tugamba tebakujjanjaba endwadde ng'amanga abalina ebigalanga oyina ulcers pressure haniya abaagala ekyogo kisa okunaabako mumbejja traditional clinic tutambula nabo oba oyagala okubafuna enamba yabwe eri 0754 6741 4 ne 0782 743 385 0782 743 385 ojja basanga ku kibuga Kabimbiri onootuuka awo ku stage nga bakubirako bakulagira we bali bajja kuba bakujjanjaba bulungi nnyo nnyini ddala tuli wamu nabo mu kuwagira enteekateeka za kataira media okulaba nti bigenda mu maaso okuddukira abantu abatalina mwasirizi tuli wamu na Bambejja Traditional Clinic leero tugenda kusoma ebbaluwa ya mukwano gwaffe ono nga bwagireese bwe tugiwandiika mpozi mbamu ekigambo nga tulaba kigenda kwesittaza ggwe omulabi ebiseera ebisinga tugikolako editing ne tusazaamu ekyesittaza ne tulekamu ebintu ebyo ebiteesittaza ate society oba ebiteesittaza bantu oba muntu wa bulijjo ndowooza munfunye bulungi ono agambye nti nno mbalamusizza nnyo abakataira media era mbeebaza olw'okuvaayo okutudduukirira ffe ng'abantu abatalina mwasirize era abantu abatalina muntu ayambibwa amannya gange mbasabye mugeesigalize olw'ensonga ez'ebyokwerinda nti ebiseera bye ndimu mumbejja wamu n'abakataira media bizibu ddala okusinziira ku mbeera gye mpitamu nga nze omuntu namala esini ey'okutaano ne ngamba nti ngenda kutandika kukola wabula olunaku lwe nasalawo okutandika okukola mumbejja taata wange yatuuka n'angamba nti tolina gy'olaga togenda kukola ne mugamba nti taata nsomye ebiseera byonna nga neesunga nti ngenda kumaliriza okukola okusoma ngende nkole naye ate bw'otuuka akaseera kano n'ongamba nti sigenda kukola mba sitegeera ky'oliko era mba sitegeera ky'otegeeza nsomye nga neekuumye ebbanga lyonna abaana bangi boonoonese ku myaka gyange nga bafunidde embuto mu ssomero naye nze nga neekuuma njagala kimu nsobole okusoma mmaleko nsobole okulabirira ssaako ne maama wange
Mbeja tata agenda okungana okugenda okukola nge sente ezoyongera ku university tazirina era no mulimu gwe nali nfunye gwali gwa kugenda kukola ku kyuma mubende tata nangamba nti togenda bajja kuttira eyo era bwe yangana Mumbeja nasula nkaba ekiro kyonna wabula enkeera waalwo Mumbeja ekintu ekyamala enviiri ku mutwe tata yagoba maama awaka namugamba nti atambula muviire yamweta mwadda kati nange kyenava ngamba tata nti oba ogobye maama nange sisigala mu maka gano kubanga maama abadde anzaala ate agenza ze katwerowanka ngenda kukolawo kye Mumbeja tata yanzaamu n'agamba nti bw'ogenda ne maama wo ng'akulaga ekikaakyo ekituufu bw'oba nga osazeewo bw'otyo Mumbeja nali ngoberera maama n'agamba nti mwana wange onookola otya okukula ng'abantu bwe bakuvuddemu sigala nsooke ngende neetereze nfune we nnaabeera oluvannyuma olijja Mumbeja nga nsalawo nga mpuliriza maama kuba naye nali sisobola kwebeera kugenda na maama ng'ate taata bw'ayogedde era taata yalamiriza maama ekigambo n'amugamba nti w'otwala omwana wange bw'afa nga tomuzzanga bwe nakiwulira ekyo kintissa nnyo ne sisobola kukaluubiriza maama ne sisobola mmuzaalira bizibu ne ngamba kansigala awaka n'okuva olunaku lwe nasalawo okusigala awaka Mumbeja taata yatandika ate okuba nga ankolako omukwano oba kiyite ogw'obuliisamaanyi byatandika mu mbeera ya kimpowooze taata nga ngamba nti nno maama wo ke yagenda kakati gwe mukyala wange gwe nzizizaawo ngamugamba nti taata tezisoboka nze ndi mwana wo wa muntu mbwe otuuka otya okuŋŋamba ebigambo ebifaana bwe tutwa abantu obeera ompemudde nga taata ngamba nti fe Abaganda tuyina enjogera ez'enjawulo naye bwe nnaakugerera olugero oyinza obutalutegeera kubanga mwemukulidde mu ngeri zammwe nga mugamba tata nze byogera sibitegeera ngenda kudduka ngende Mumbeja tata kyeyasalawo okukola kyali kyakunzigalira mu nnyumba naggalawo n'ekisenge n'atambula n'agenda bwe yagenda ne nsigala mu nju n'angamba nti ate bw'onooleeta empaka nja kukutta bw'oba oganye okukikkiriza Mumbeja ne nsigala nga ndi mu mbeera etategeerekeka ne nsigala nga simanyi kyakusalawo tata ngagulawo buguzi nju n'ampa kyakulya ssaako n'okunkwata buli lunaku embeera n'etuuka n'entama ey'okunzigalira mu nju kuba namala omwezi mulamba nga sifuluma Mumbeja we nabeera mu nnyumba okumala ebbanga eryo lyonna paka bwe natuuka ne ŋŋonda ne ŋŋamba taata nti okunzukisa ng'omusibe tukirekerawo tuve ku by'empaka kaakati tukole ebya ddala ne ntuukira ddala Mumbeja ne ngwa mu mukwano ne taata eby'empaka ne mbivaako.